Nkagaala naye kankatereke nkabagambirako nti obusingi naye bamalayika nga baŋŋamba nedda, abaana bagambe, abatabazi bagambe, abaana baffe bagambe nti olunaku olwaleero nabo buli kimu kyonna kye badde basabira, buli abadde agenda nga mu bigabiro n'osaba, waliwo embeera ebadde ekusumbuwa, nabwoba osabiddeyo lwaleero obusingi olw'okuba nti olulimi olw'omuwummulo olw'omusajja wa Katonda Profeti Baguma luweza omwaka, naawe buli kimu kyonna ekikyo ogenda kuba nga ayise mu mwaka omulamba. Awo nno wogambira munno ali eyo obusingi, wogambira munno ali eyo oba ali kukyadde nga babyogeranga eyo obusingi, naye olw'omuliro gw'abacwezi n'amaanyi g'abacwezi obusingi, waliwo ekisa ekijja nga kirondoola olulembo luno. Abaana ba Katonda, abaana ba bamalayika, waliwo ekisa eky'amaanyi. Leero nno tuli mu kasiki obusingi, enkya y'embaga, embaga etandikawo saa 6 n'okweyongerayo. Kati enkya y'embaga entuufu obusingi, naye weebake ng'okimanyi nti aa mpumudde obusingi, mpumudde, neebase, ndi mu kutabaala, naye ebyange byonna ebibadde binsumbwa omwadde nga babyogeranga eyo obusingi, naye olw'omuliro gw'abacwezi n'amaanyi g'abacwezi obusingi, waliwo ekisa ekijja nga kirondoola olulembo luno. Abaana ba Katonda, abaana ba bamalayika, waliwo ekisa eky'amaanyi. Leero nno tuli mu kasiki obusingi, enkya y'embaga, embaga etandikawo saa 6 n'okweyongerayo. Kati enkya y'embaga entuufu obusingi, naye weebake ng'okimanyi nti aa mpumudde obusingi, mpumudde, neebase, ndi mu kutabaala, naye ebyange byonna ebibadde binsumbwa mwena omulowooza ebintu byangu, ebintu si byangu obusingi, ebintu si byangu. Nze mbadde ngenda bagamba enkya nti aa ekitabo kyammwe kibikkuddwa, naye ŋŋambe bamalayika obwedda buli wenzija okwogera nga baŋŋamba nedda, abaana baffe bagambe ekitabo bali ku chapter mpya obusingi, obusingi, ebintu si byangu. Lwaki mbagambye mukubire abaweereza engalo? Lwaki mbagambye mukubire nabbi wa Katonda engalo? Obusingi bangi yadde nti abeera nga abasabira namwe nga abatereeza obusingi, Katonda yamutuma n'amuweereza ekisa ekyo eky'amaanyi, buli omu abeere nga amuvumula, buli omu abeere nga amute. Obadde ng'osaba naye ng'ogamba natuuka gye ndaga, obadde ng'osaba naye ng'ogamba naye bamalayika nga ntabaalidde omwaka mulamba, bamalayika ng'omwaka mulamba guwaddeko nga nsaba, bamalayika nali neetaaga maka malungi naye amaka amalungi nga gakyabulamu obusingi, bamalayika nali njagala kugenda mitala w'amayanja naye emitala w'amayanja egyo nali njagala okugenda ebintu nga bibadde bikyesibye obusingi, empapula zammwe na buli kimu kyonna kiwandiikiddwa. Katugenda ku chapter mpya obusingi. Amaan, baana ba Katonda, baana ba bamalayika, ekyamazima mukubireeko engalo ez'amaanyi. Buli omu yajja ng'alina endwadde ez'enjawulo, abacwezi ne bakuwonya okugulu, abacwezi ne bakuwonya ebyali bikusumbuwa ewaka, abacwezi ne bakuwonya ebyali bikoona ennyumba yo, abacwezi ne bakuwonya ebyali bitawanya abaana, abacwezi ne bakuwonya ebyali bikusumbuwa mu bulamu bwo. Naye ke kaseera nammwe bababikulira empapula empya n'ebitabo ebipya. Olunaku olwaleero waliwo ekisa obusingi, waliwo ekisa mwe kye mutalabangako obusingi, waliwo ekisa ekyo ekigenda okubagabirira olunaku olwaleero, kubanga buli wobanga nawe oli mukumalako ekitabo kyo obusingi, buli wobanga oli kumala anti otuba tuyingidde ennaku z'omwezi nga meka? Nga 2 obusingi, tuba tuyingidde ennaku z'omwezi nga 2. Gwabadde asaba nga amaka gayonooneka, buli kimu kyali kyayonooneka mu bulamu bwo obusingi, sitaani zibadde zikuyiganya mu birooto, sitaani zibadde zikuyiganya mu makaago, waliwo ebibadde tebitambula bulungi ku mirimu gyo, waliwo ebibadde tebitambula bulungi ku buli kimu kyogezaako okukola, wali olina okugenda ebweru naye nga byagaana obusingi, ogenze ku chapter mpya, bamalayika bakukolera bijja. Kali ke babadde babayimbira nga babagamba nti buli kimu kibeera kya dabo dabo. Obusinge nti buli kigula ekitabo ekipya. Obusinge namwe olunaku olwaleero obwedda muli mu kuyimba, obwedda mwatambudde amakubo yonna gye muyise nga mutambula mugamba tugenda kulaba olulembo lw'ewuumulo. Obusinge tugenda kulaba olulembo lwe bazza ku Divine Angels Ministry, tugenda kulaba eri profeti wa Katonda. Obusinge, obusinge, naye nga waliwo ekisa ekizze kibalondoola. Bamalayika obwedda baŋŋamba nti abaana bano ebbanga lye bamaze nga batudde ku mukeeka, buli eyajja n'ekizibu kye ng'akisaba okumala omwaka mulamba. Obusinge, amaani nga kutandika chapter empya. Tulireko wansi kati. Obusinge abaana ba Katonda, obusinge abaana b'abamalayika. Katonda omulungi yeebale kubaleeta, abacwezi beebale okubaleeta ekiro ky'olunaku olwaleero. Obusinge, obusinge, amaani, amaani. Waliwo akantu keŋŋambye sigenda kalwisa. Obusinge, waliwo ekintu bamalayika obwedda kye bali mu kuŋŋamba. Obusinge, omweza wa Katonda abadde ng'ali mu kubabuulira. Obusinge, nga bw'abayimbira nga nammwe we muyimba bwe muddamu. Obusinge, amaani, naye nga waliwo bamalayika kye bali mu. Obusinge baana ba Katonda, mukubireko n'ekigabiro kyammwe kino ekyabuwumuulo. Obusinge, amaani. Katonda, Profeti Baguma, mukubireko engalo ez'amaani. Baana ba Katonda, baana b'abamalayika, mukubireko n'abaweereza abazze nga babaweereza omwaka guno.